olunaku mulindwa honorable Kyagulanyi Ssentamu wala omukulembeze w'ekibiina kya NUP yasuubiza okwanga kuma mu ggwanga okuva ku bugenyi bwe babaddeko mu nsi ez'enjawulo mawanga g'ebweru. Olunaku olwaleero nsinzidde wano ku Entebbe Road wano kajansi we nsinzidde okulaba embeera nga bw'egenda okubeera okusinziira ku ebyokwerinda abalambisa enteekateeka tewali akkirizibwa okubanga akola obefujjo okukyankalanya embeera ku Entebbe Road n'abakolerako emirimu gisigale nga gitambula bukwaku. Je mpitidde yonna okutuuka wano okuvira ddala ku steera we mpitse waliyo nga wakayisa ku kitebe kya FDC na Janankumbi waliwo emisanvu egiteereddwawo ng'era emmotoka eziyitawo zisooka kwekebejebwa naddala abayingira abava mu kibuga Kampala Okudda ku Entebbe Road n'okutuuka ezana ate we zanawo wa boda boda nga teweka kasa biwandiiko byo baana musabaze gw'otwala oyinza obutayitawo bana obyokwerinda webiri basoka kwekebejja mmotoka na biki byeyinamu na baani beetwala era balagawa olina okujjanga weetesetese bulungi n'okumanya gy'olaga awatuufu n'otatamatama wotamatama era nga bakuza bbali tokkirizibwa kubanga weeyongerayo okujja ku Entebbe Road ate wano ekajansi wenyimiridde nga boolaba nawo ebyokwerinda webiri naddala ku nkulungu eri connectinga ku express highway n'abadde asayidize munyonyo n'abagenda mu kibuga Kampala wo embeera nayo ebyokwerinda webiri police n'amagye nago wegali n'emmotoka zisikiriza omuliro n'okutangira embeera yonna eyinza okubanga ekyankalana wano ku Entebbe Road wano wendi ndi kajansi okulina police wenyini olaba nti nawe enteekateeka weeri okubanga ba tomumala gajja n'oyitawo buyisi bakebekebejja okulabika nti tomumala gayitawo buyisi n'ogenda ng'ogenda Entebbe wewawo ebyokwerinda byobunyezeddwa okutwalibwa mu kusinziira ku nteekateeka y'ebyokwerinda balambisa olunaku olw'eggulo nti ku luguudo Entebbe lulina okusigala nga emirimu gitambula bulungi wewawo era abateeseteese okulabika nti baaniriza omukulembeze waabwe honorable Kyagulanyi Ssentamu okubanga ayingira mu ggwanga olunaku olwaleero nga bwe yategeeza nti saawa nnya zennyini ajja kuba atuuka mu ggwanga ku saawa Entebbe ate nga bannakibiina kya NUP nga nabo balina enteekateeka okulabika nti baaniriza omukulembeze waabwe embeera bwetyo bweri okusinziira tewana bakubaawo yadde kakyankalana k'amaanyi olunaku olwaleero n'essaawa zino wenkwera bino wewaawo kibi nnyo kasayidi wano nga bwe nkugambye nti okubanga ababoodabooda okubanga bakwatibwa bagezaako kuwagganya mu mbeera emu ob'enjawulo ate ne bawuzika ate nga bakoze obubenje nga bw'olabaawo so tusaba owa boodabooda ng'ovuga ekivuga ng'ovuga ekidduuka kyonna oba oli ku boodabooda oba ovuga booda pikipiki yo ng'oli abadde atisa ababiri olaba ebintu ebiyiza ovaamu ng'ogezaako okwewala okubanga tokwatibwa so otambula ku luguudo luno ng'enteekateeka ogimanyi okulabika nti ebiwandiiko n'ebisaanyizo byonna obiina okutwalira wamu embeera ku Entebbe Road bwetyo bweri okugyako omukulu wasuza otya kambuzeko ku bakulu bano batubuulira bawangalira muno embeera eri etya ku Entebbe Road taata wasuza biri bulungi enteekateeka ku luguudo luno eri etya olunaku olwaleero enteekateeka simbi nnyo naye okutwaliza wamu embeera ekyuseemu bulijjo si gye tubeera nayo kuba bulijjo abantu babadde batambula bulungi nnyo ate kuli road block naye kati bataddeko road block nakyo kireese okuteteeganya entambula y'abantu naddala mwe abawangaalira kuno kibakoseza kitya naddala abeera ku Entebbe Road kati ffe tuli ba businessman kyetutataaganyamuko kuba tulina ebintu bye tutunda wano eno ng'amategula biki ebyo kati omuntu bw'awulira nti Entebbe Road akyankalanyemuko naye aba tagenda kujja beera abakasitoma okuva ku makya tetunafunayo n'omu buli ajja n'abamu babuulira ekiri Entebbe Road abatagenda kujja kuleetera ku sente kati okutwaliza wamu ennaku bbiri tetukoze bulungi nga bulijjo otukola essebo yembeera eriwo okusinziira ku byokwerinda ebiriddwa ku luguudo luno mu nnaku eza bulijjo n'ebyentambula ng'ogyeko nti mwabakulyawo bizinensi ebyentambula ayingira ekibuga Entebbe biri bitya olwaleero entambula egenda Entebbe ekyuseemukko si eya bulijjo engeri gye twawulidde nti waliwo Bobi Wine agenda kujja egamba entambula ekyuseemukko gyamu mungi buli bodda wonna road block okuva namasuba wonna wonna gyamu mungi road block buli bodda abantu tebeeyagadde n'emirimu tegitambudde bulungi kino kyakaseera buseera ndowooza era emirimu jja kujjamu gitambule nga tambula naye kyakaseera kyandibaddewo kuba kimaze kati ennaku bbiri bamazeyo ennaku bbiri kuva jjo
embeera nga bw'olaba ey'olwaleero n'ejjo bwe yabadde olwaleero kitandise leero tekitandise leero jjo road broker yabaddewo obwedde abantu babakijjanya babakwata okusinziira kumu bakolera wano bizinensi abantu abalala bakolera wano bizinensi magezi kigoyinza obbawo mu kaseera nga kano nga tulina ebyo okusinziira ku bulungi bw'eggwanga abantu abakolera ku Entebbe road abasinga abamu kati nga wano bandibadde bakirekamu kukondowooza ne batandika enki kubanga gye bujja mu maaso ebintu ndabanga ebiyinza okwonooneka kuba ennaku bbiri kati abantu bali mu kuyiriba iriba ababooda babakwata abatakisi nabo tebeeyagala bulungi kasitoma omutambuza atambula alabiyira akola ki kugamba ndowooza bandibadde balinda mukko kale sebunange nsanyusa nnyo okubeera ku TV ya Kabaka awangaale Ssaabasajja Kabaka ku telefayina yaffe ensongo ziwulidde bulungi atufunyeko atirisa abakolera wano ku luguudo bizinensi zo ziri zitya weewaawo nyongera okubiriza abantu mwenna okusinziira ku mwogezi w'eggye ly'eggwanga yavudde natangaza olunaku lwegulo n'agamba nti abantu abagenda okwanirizawo na lebo Kyagulanyi balina okukwatagana n'ebyokwerinda mu ngeri ennungi anaagezaako okujeemera amateeka agateereddwawo ebyokwerinda ate bajja kukozesa omukono ogw'ekyuma so tubande tusaba nti ffenna abagenda okukozesa oluguudo luno olwaleero tukwataganira wamu n'ebyokwerinda okulabika nti emirimu gisigala gitambula bulungi nze Devotion Matovu ajoba tukuweereza ebisingawo malwe gaffe agonda ku lwaleero okuli gyotabadde ku ssaawa mukaaga kitundu ne ku ssaawa emu gambuuze ku ssaawa nnya agesigika BBS Terefina back to you Simo ne mwana mwala waffe mbere bulungi wangala ayi masomoji okay kale kakati omuntu obanga olina flight we shall advise you kose express kose express ate ni check in webanga yanya webanga ya saa musambu beta n'ogenda kati genda kati ebyonna ebinaba bikusumbuwa omerengo obiyita mu twali omusumbu the good thing tuyina express express ebe kukubiwali ente alternative alternative nene nyawo naye era byonna byonna bijja okujjanga okeddeko kumi obudde kati simulula tweche tuwendowooza yo ku mulamwa guno esaawa eno mu program